Eddy. Jeno. The General. Uganda. Ogamba otya. Sina tabu muganda wange. Tukusanze wano ku dduuka alyo. Wennyini ewa muganda wange Lukundo. Okola sawa mmeka? Tuli basajja bandongo. Soda ne ka soda. Tuli basajja bandongo. Tukola kiro kati sana tubadde ndikiriya sina tabu muganda wange. Mugamba ki? Obulamu sibu y'okutwaliza awamu. Naye mpozi gwe ndi kiriya. Nze bwemba ng'omukwano ngulina ate mba bubi. Omukwano gwa Biba gunzijjudde Biba waba waali ate ki ekyo ŋŋamba tolina ky'oŋŋamba. Teri alina ky'aŋŋamba kirala. Bale twalabye Kenzo. Aye ne tulaba gundi abadde yakavaayo producer Didi. Yoyo. Didi. Ono ali obubi nalabye ennyumba eringa ekiyumba ky'enva zaasuna bbe. Ekiyumba kya mbizzi. Ngamba omusajja yakola stamina. Ng'ate akolera banene the likes of Eddy Kenzo, ba gift of Kado, naye mulaba agenda. Nga bw'obiraba nange bwe nabirabye lwakuba ate nze nyinza okuba nga nabirabye nasukkulumye mu kubiraba gwe kw'obirabamu. Wansuseeko? Mu kubiraba. Kale. Kubanga amazima gali nti producer Didi nzijukira ndi bamukwatako awo ng'akoze mbu ya shootinga video y'obuseegu. Naye yali asuse nga bagishootinga na mukkubo ekawempe wali. Ne Panado. Naye ate ebiseera ebisinga buli omu mu nsi muno buli omu akola ensobi. Teri ali perfect. Buli omu ensobi azikola. Bw'aba yakikola nga shootinze pornography video. Bye simanyi oba yabikola bate yabikola naye bw'aba yabikola. Bw'obanga gw'okakasa nti yabikola. Ngero ozizza okimanyi nti yabikola. It's okay. Bw'aba yabikola. Naye buli omu akola ensobi. Otegedde bulungi nnyo. Naye essaawa zino embeera Didi gy'alimu bannange. Didi yeetaaga buyambi. Lwa nsonga. Nalabye interview ya Didi ku TVM ng'emuggyako interview TVM 234. Ze sigenda kwatuukiriza mu maaso ga kamera. Nga Didi agamba nti ebintu bye gavumenti yabitwala. Okitegera bulungi muganda wange? Nze nsaba gavumenti bwebanga ebintu bya Didi yabitwala essaawa zino nga Didi asavinze ekibonerezo kye kiweddeko bamuwe ebintu bye. Okiwulidde bulungi. Wabula mu kaseera kano akabi ennyo kaalimu. Nze nandibadde ngamba Didi yandibadde tajja na mawulire. Didi yakuba iti kabuna mawanga eya stamina. Eno gyoyogerako stamina. Stamina. N'abantu abakola oluyimba olwo okuggyako omuyimbi abantu abo bonna bali bubi. Loni stamina oba yavaako. Oluyimba olwo. Loni stamina seba ali bulungi nnyo alina bweru. Yagenda. Ali bweru. Loni stamina ali bweru tali mu Uganda. Oli yayimba eyazina empere. Empere. Ali bulungi nnyo ali bweru talina mu Uganda ali bulungi. Wasembayo dio okwogerako naye. Nasembayo okumanya ng'ali bweru yasimuulira ngo ndi yakomawo e Uganda. Yaliko ku concert ya gundi ya Eddy Kenzo era nazi yakomawo n'abeerako ku concert ya Eddy Kenzo era nazina n'amala n'addayo. In fact concert eyo yennyini Kenzo Bobi Wine kwe yasinsinkanira ne Obeko nga Katikkiro waali. Si eyo gy'ogamba ey'okuserena? Eno ya gundi ekololo. Festival ku festival yaliko. Kubanga Kenzo alina amaanyi agasobola okutikka Loni stamina najja. Lwaki agamaanyi agatikka Loni stamina? Eyazina mu video eyo tagateeka mu wenzija ombuuzizza wenzija muganda wange. Didi yakuba hiti kabuna mawanga. Eyajjayo Kenzo. Eyajjayo olwimbo lwajjayo Kenzo si lweru. Lulina Mickey Wine. Oba Firebase ne Dream Studio. Eddy. Yajjayo Eddy Kenzo. Okiwulidde bulungi. Naye ng'ate era waliwo abaamulwanako okuva emabega. Kubanga Kenzo naye yennyini era akimanyi musajja waffe oyo akimanyi bulungi nnyo muganda wange Eddy Kenzo. Akimanyi bulungi. Naye nga tutugenze nnyo eri emabega. Wa Kenzo waavudde. Kenzo nze nkugamba muganda wange mukulu wange bade wange chali wange
simanyi obanze ndi kyaliwo negwe oli kyaliwo wange ate nkwagala nnyo kubanga inspiring abavubuka bangi nnyo okubalaga nti omusajja omuntu yenna osobola okubanga okuva mu bunaku nodda mu bugagga nodda mu bulamu obwesiimisa. Omusajja eyakuba hiti kabona mawanga yandibadde tajja na mawulire twandibadde tetumufuna na kumufuna okitegeera Moze. Omusajja twandibadde tutukola ki tetumufuna na kumufuna mu mawulire. Omusajja oyo be bamu ku bandibadde bamanya nti omusajja avuddeyo mu kkomera. Bw'aba avuddeyo mu kkomera tutandikire wanga tandaba kujja mu mawulire kubanga ekifufu kiri nti Eddy Kenzo amagye agalina naye yennyini yeeyogerera nti amagye yagafuna agalina era Eddy Kenzo asobola bulungi nnyo wadde nga gavumenti ezizaawo byuma bya muganda waffe Didi. Eddy Kenzo asobola okuyimirirawo aye naye asobola okwogera ne gavumenti ate asobola butereevu ayina se kuba tumulaba ku project ayina se ku gavumenti nezza ebintu by'omuyaayi wabula nga eyo nasi nagendayo Kenzo ayina amaanyi ayina powers ezisobola okuzzaawo producer Didi. Bananga abayimbi tujjukire n'abatali bayimbi nammwe mwenna baganda baffe abali ne bannyinaze jjukiranga wa gy'ovudde ne gy'oyise. Kituufu osobola Kenzo okugamba nti oyo papa de ayogera ki nze oluyimba nalusasula ne balukola tammanja neggoloza bameka basasudde ennyimba ne zitakola. Abayimbi bangi basasudde ennyimba nga basasudde buwanana naye nezitakola ki nezitakola. Nze simanyi sente ziwasasula Didi kukubira ngoma yatunda kabona mawanga ne buladi wange nkusaba ekintu kimu muganda wange Vayo ne botajja mu kamera okwasaganye Didi. Vayo kwasaganye Didi ladi abantu abasinga abayambye basigana nga oyambye ate yakuliddemu olukwe singa ffenna twatutambulira ku ekyo singa ensi yagwadda bangi bayambye kituufu ffenna nange ayogera bangi nnyo bennyambye abatanzijukira kimanyi bayinza omukwata Didi oyo ne bamujja gyali mu kyalo ne bamuzza ku noobu taamugyeyo n'amwenfulira nga atandise okukuba ebidongo bye. Tukolera Katonda ku nsi tokolera muntu nze sikolera Moze sikolera Saimo okiwulira bulungi nnyo kyenkola sikikolera Messi sikikolera ani yenna sina gwe nkikolera tokikolera Abiba sikikolera Abiba kale ye tumuteeke emabbali Abiba saga nnyo muteeka mu nsonga zino omwana w'abandi malayika gireke emabbali malayika etalina musango muleke innocent girl muleke bambi ndi ku nsonga zino endala ebintu byonna bye tukolera Katonda gwe dida producer Didi mukomyewo mu system muleke. Nze kibuzo kyange kibadde kigamba nti ba producer bano tubasasula lwaki bateeka nnyo ku bonkenke nga bafunye ebizibu anti nange nkugambye bannayi oli mulalu siri nkugambye nti Kenzo asobola okugamba nti Didi namusasula tammanja ekibadde tonnakyogedde nakyogedde weerabidde bannange nakoze namulalu saategedde singa tuwandize kwabwe mbanga byenjogere esaawa zino otandise okubyerabira wagambye nakyogedde ne nkugamba nti Kenzo asobola okugamba nti producer Didi namusasula tammanja naye omuntu yenna akola ebirungi asiimwa. Lwaki mumukaka yeka kive ku mutima gwe siri mu kumukaka ate si yekka sijja kwogera ku Kenzo yekka sijja kwogera ku Kenzo lwakwati kale kiri bwe kiti yakubira bangi ennyimba yakubira Koko Finger takyaliko gift of kado yamukubira gift of kado agudde eddalu mulalu okiwulira bulungi nnyo Sizamani ali bweru yakomyewo ayina ssente Siza blood wange mukono 11 wadde yaggwawo mugende mukono 11 babakuba ne bavaawo kale we bali naye tebakyalina maanyi galinga agedda Siza musituke muyambe ku musajja Siza obadde mu America sente ozirina blood producer Didi mumuyambeko mumukwatireko
era wano wennyini wenjagala okusabira n'omukulembeze nkusaba taata sebo omukulembeze kubanga gwe wagamba toli mufuzi oli mukulembeze His Excellency Bobi Wine nkusaba nga bwe wasituka n'olumba n'ogenda si n'olumba bula n'ogenda wa Evelyn Naguno baako ky'omuwa olw'embeera gy'alimu nkusaba bw'otyo nga bwe wawa eggwanga ekifaananyi ekituufu eky'abaana okubanga bava ku biragalalagala nawe obeera ekyokulabirako eri ensi omusajja yuyo ali mu critical condition okubanga asindikirizibwa n'okubanga anywa ku bintu ebyo obwongo buwummule kwatasobola kwebaka nkusaba oveeyo taata oyambe ku Didi era bwento bwe nkusaba oveeyo oyambe ku gift of cado kuba ne gift of cado naye atandise okuvaako atandise okugwa eddalu gift of cado atabuse omutwe omusajja ayina yakuba traffic man officer nayo nebuna amawanga ate nayo yennyini omusajja yagikuba ye Didi muganda wange buli kimu waliwo embeera esindikiriza abaana abo okukola ebintu ebyo okiwulidde bulungi nnyo abaana babeera mu mbeera kati gift of cado ffe wetwali mu biseera nga batugamba gift of cado ewaabwe famire ngagga biki nga naffe kituwulira naye kati gwe weebuuze lwaki essaawa zino avuddeko kubanga yina n'emba zimwekapye n'enviiri emba zimwekapye tategeerekeka ekyebuzibwa yagenda okukozesa ebintu ebyo nga famire ye ngagga emusudde ng'ekoze eki abamu befumba bwefumbi kati ekyo kive abamu befumba gift of cado yabadde yayirimba guni muvubuka muto kyavudde mukamwake muvubuka muto kyavudde mukamwake ebintu by'okweyita legendi balegendi baveeko balala nnyo balegendi balala nnyo bwe twogera ku balegendi tubeera ku Paulo Kafeero tubeera ku Eri Wamala tubeera ku Amani Basudde Livingstone Kasozi okiwulidde bulungi nnyo be ba legend ba music legend okiwulidde bulungi nnyo kakati yani sitya danger Aryen yani tutabula gwatatandise omusajja w'obuviiri bonde ani simumanyi mu muŋŋambe ani oyo yeeyita legend ow'obuviiri ani nze ebintu ebitalina makulu sikyerabbiwa nnyo matu bwe mwatula erinnya nkugambe nti nkubuulire atalabanga ku nnyama erimu ggumba by the way Gravity omuyimbi mulungi era inspirinze abayimbi bangi okukuba lugafulo muyimbi mulungi nnyo nnyo bangi nnyo bawadde ekyokulabirako kakati bwe tuba twogera ku balegendi katwogere ku balegendi enjogeddeko mbogeddeko balegendi then tulina ne ba living legend wakyali balamu the likes of Bobi Wine oba olabika leero wanywedde ku bintu ebizzaamu ogundi n'odufuna ku magezi the likes of Bebe Cool sirina buzibu nakyo the likes of Chameleon sirina tabu Juliana Kanyomozi sirina buzibu Alien Skin mwana muto living ate legend atya gwe sita danger bannange Alien Skin Alien Skin muyimbi essaawa zino essaawa zino Bobi Wine yajja abayimbi bangi bajjeeyo ate bwe tuba twogera ku ba living legend wuliriza ne bwe tuba twogera ku ba living legend Mickey Wine tomuleka mabega Mickey Wine akoze abayimbi wano Mickey Wine akoze abayimbi bangi temukimanyi muganda wange Kenzo tokimanyi nti Mickey Wine yakuleeta takimanyi adindako njagala nkubuuze waliwo n'ogundi ono omuyimbi omusoga gundi bannange Malo
Empress bagwa ye yabaleeta ate nekirala wuliriza nekirala nkubira ekigambo kino Maro tagwanga Maro yapozinga mu music n'agenda mu mirimu emirala akikole do you know what the meanings of pause? No. Someone paused and then people Maro yapozinga music zizabafana naye bw'akomawo Anakomawo mujja muwulira kubanga Maro be bamu ku ba vocalist abaakali wano mu Uganda ziza bafana mikwani si yamuleeta gamba yatupozinga n'agwa ziza bafana tagwanga njagala ombuli yani akuba endongo ya bafana okuva bafana okuva lwe yalekera okuba endongo oba lwe yastopingamuko mu kuba endongo okiwulidde bulungi nnyo njagala mbulira muyimbi ekyakuba endongo ya bafana manyi mwe bannamawulire mwagala nnyo okumanyira abayimbi mwagala nnyo okumanyira abayimbi mu bannamawulire bafana ani akuba endongo ye mbulira ani akuba endongo ya ziza bafana kati bebe cool bano banyampi betwogerako tokiddangamu ekyo bebe cool byakuba bibye bebe cool byakuba bibye omusajja ziza bafana akuba dancehall era nze njamukkirizanga kabaka namba emu wano mu dancehall okiwudde bulungi nnyo essaawa eno njagala ombuulire essaawa eno yakuba oluyimba lwaggalawo omwaka lwatankwanambi eyo style ogimanyi oyo bamuyita ziza bafana tolina kyotugamba bafana mu dancehall muveeko kati tuyimbiremu omukale mumunyamu nze nja duyimba lwa nsonga video nagirimu kati sijja kuluyimba lwa nsonga video waliwo omuwala abadde ayagala okiyimba muyite talumanyi muya funayo omwana omwayimba enkwanambi ku kyalo ofuneyo n'omulala omu omugambe nyimbirayo kyayiwenjaga ate kyayiwenjaye dancehall tuli ku dancehall amukubira baani bantu era nnyimba bazimanyi sirina muntu gwe ngenda kunoonya ku kyalo Simon omanyi mwe kambalye mu bannamawulire mwagala nnyo mu bannamawulire mwe mutusitula ate mwe mutusuula bagwe bwe bajja batugambako tebaagala kuluyimba tibali mwogezi w'abayimbi bagwa nze wuliriza bafana tagwanga abasajja nga ba aliyeni babakwate ku mukono babazze kati laba kyemutandise okukola mwagala kusimawo luwonko muleesa empalana mulinga nga abagala okuddira Aliyani Sikini ate mumuwalanya ebiki Aliyani Sikini akuba bibye Aliyani Sikini muyimbi mulungi naye akuba style eyo style yo bagita Aliyani Sikini style ajja genda nayo era aligenda nayo teri ali muddira mbigere alinga Dakisikatero Dakisikatero Lugaratino njagala mbulye muyimbi kyomulala akuba Lugaratino Katero bwalifa ne style ye okiwulire John Black bwa ani agenda okuba bwa omulala okiwulire waliwo muyimbi yali ayagala omufaananya eddoboozi simanya yani King yani wali bamuyita King yani sijjukira yali ayagala kuba ngani kale yali ayagala kuba nga gundi sinnamaliriza tomaliriza gundi programu eno mwazze mwagala kunafuya abayimbi kikyagala ebintu byokwagala kunafuya abayimbi wano Uganda teri muyimbi mubi ani munafu gwe njagala yogera ani munafu Big Eye musajja wange nnyo yali ayimbedda andi kakati kyoyina oyogera ku bafana Big Eye yali muyimbi ne bafana yali muyimbi ate Big Eye mulaba Big Eye ayina akayimba akaliko nyimbiramu Cricket Ovo ani ana DJ Mike ajja yabadde Big Eye yabadde just ayagala mawulire Big Eye Cricket Ovo agireke ne gundi ajja ne Mike ajja Big Eye DJ Mike ajja nze Big Eye mugane muwabu magezi Cricket Ovo agi tajogenda nako ateke wa mitanda agenda ateke wa mitanda ku PTC kuluzi ajja bafuna ateke Vegas chill out
asobola oba ategeke mu best ebusega eyo nnene oba agende waluna mbiri mu kirabo ky'emmere kisoboka bapa dimaliriza ensonga ya saagala muddemu kumumanyira kumpita simanya awolereza abayimbi manager abayimbi abago nedda sebo papa di nze abayimbi bafana tagwanga era bafana ajja bakuba endongo ebbanga lyonna waliwo n'oluyimba olupya lujja okay so maliza ku nsonga ya on producer Eddy bandikoze eki yetaaga ki naye yeyambye producer Eddy essaawa zino talina bwasobola kweyamba ng'ebintu bye byonna byonna gavumenti yabitwala naye gavumenti yabitwala anti byebyo bamulamba nnyo omuntu bakiwandiika ntu banaabikubanga bajjanga bitwala ebyo nange kyembuuza ekibuuzo kimu mbuuza ekibuuzo kimu Desire Luzinda bamutwalako ki ebifaananyi bye byafulumanga engalo bbiri ziri wano ngenda kujja babiteekeyo nzija bamuwambako ki bamuwambako ki Zani Brown bamuwambako ki kunyigiriza owange gwe bamukwata naye panado nga bamutadda omusajja bamuta ng'ate buli kimu bakitutte kati bwe kibanga kyekibonerezo nedda ssebo aha kunyigiriza kati otandise okutegeera omubanga n'obanga atategeera ate olumu n'otegeera yasinga abasiyazi yasinga ababbya sente z'amabaati nze ndi objective tuli wuwo tukubuuza ebibuuzo kubanga gwe kennyini tukubuuza omusajja gwe bataddeko ekiguni batuuka okutwala ebintu byonna ne bamimalawo yasinga obusiyazi obukudde ejjembe mu ggwanga ye video yakosaani video weewunya ate nakati bakyagirina masimu gabe bakyazaagala ekyogamba ebifaananyi bya Desire Luzinda babisiimuula bye bya Zani Brown babisiimuula kunyigiriza oli musiru yebiri tekavaayo mozo oli musiru keberayo olaba tebiriiyo teekamu Desire Luzinda nudes olabe batebijje ozaagala wekaza ani asinga okwagala ebyobuseegu kwesiriwaza na bwesiriwaza omusajja bamuwa ebintu bye naye nga tebannabimuwa nsabye muganda wange Eddy Kenzo omusajja akubira hiti kabona mawanga wadde wamusasula fine naye siimako abayimbi mwenna muveeyo His Excellency Bobi Wine the ghetto gladiator His Excellency Bobi Wine the President of the Republic of Uganda lwakinjogera oluzungu President omulonde nzagala okusaba abayimbi benna mukwataganire wamu Miki Wine abayimbi beggwanga mwenna gye muli mwenna Gravity omutujjuziza bafana sijja bamenya bamalayo Bebe Kulu Chameleone Wizomanizo Palaso ategese Love Festival Love Carnival oba Love Carnival oba Love Festival kyonna kyekiri mwenna muveeyo muyambe producer Eddy era wonna wenyini wenjagala okusabira omukulembeze w'eggwanga His Excellency Bobi Wine electoral asijja kukala na luzungu president omulonde electricity yo yennyini electricity president ekyo kyennyini omuyimbi kyekyo otegedde Vayo mukama wange president wange oyambe producer Eddy nga bwe wakikola ku Viririnagu nga bwe wakikola ku balala mmanyi osobola omusajja addemu ayimirire naye abeere wakabi nga baddani magic nkimanyi nti Eddy wakabi sijja kwogera nnyo bingi nze Papa Di Salongo the general kaliba banalonga abiba abios the pretty sijja kwogera nnyo bingi mweraba. Thank you for supporting Wonders Just. May the good Lord bless you abundantly. Subscribe, share, and hit that bell for more truth videos.